Enkya y'olunaku olwaleero nkedde kunnyonnyola wano ku Point Media UG nti wali eri mu Paalamenti y'eggwanga erya Uganda mu ttuntu ly'olunaku olwaleero wagenda kubeerayo omuliro guno nga gwetoolodde ebbago erya The Protection of Sovereignty Bill ey'omwaka gwa 2026 okusinziira ku ekyo kye tulabyeko mu nnaku bbiri ezisembyeyo naddala ku lunaku olwa Sunday weekend eno gye twakakuba emabega ababaka we baatuuse ne ku ssa ery'okwagala okukubagana ebikonde olw'ensonga nti oludda olumu lwabadde lwagala okuyisaamu ebbago lino liddeyo ku ffulo ya Paalamenti nga terisoose na kutunulwamu ate ng'abalala bagamba nti ebbago awamu n'obuwaayiro obupya obwateekeddwamu bulina okuddamu okutunulwamu nga tebunnaba kuyisibwa wabula olunaku olw'ejjo mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero twalabyeko ebbaluwa okuva ewa Government Chief Whip Honorable Hamson Obua ng'etegeeza ababaka ba NRM nti olunaku olwaleero okuva ssaawa 3:30 ez'okumakya balina kubeera nga bamaze okukuŋŋaana okusobola okwogerezaganya ne bakama baabwe okubategeeza kiki ekiddako era oluvannyuma mu ttuntu ku ssaawa 8 babeere nga boolokera mu Paalamenti bagende mu maaso okuyisa byonna bye basobola okuba nga bayisa. Jjukira nti nno ebbago lino abantu bangi nnyo ssekinnoomu nga kw'otadde n'ebitongole ebiwererako ddala ebya bannamateeka eby'amaddiini ababali mu field ey'ensimbi oba ebyenfuna awamu n'abalala bavuddeyo okutegeeza nti ebbago lino terigenda kuyamba bannayuganda mu ngeri yonna. Era kaakati kyongedde okutegeerekeka ng'era bwe tuzze nga tukunnyonnyola wano ku Point Media UG nti amateeka mangi nnyo ge tulabyeko nga galeetebwa awamu n'enkyukakyuka ezikoleddwa mu mateeka mangi nnyo agali mu ssemateeka w'eggwanga erya Uganda gabeera gakola ebintu bino wammanga nga either gali mu kwongezaayo ekiseera kya Gen. Yoweri Kaguta Museveni okubeera mu bukulembeze bw'eggwanga lino erya Uganda oba okuprotectinga Gen. Yoweri Kaguta Museveni ne gavumenti ye okuba nga tekwatwako ate nga ababali ku ludda oluvuganya gavumenti we bagenda mu maaso okunyigirizibwa kaakati n'ebbago lino erya The Protection of Sovereignty Bill 2026 okusinziira ku kuvvuunula kw'abantu bangi nnyo kyongedde okutegeerekeka nti liri mu kulabisa obunkenke awamu n'okusatira Gen. Yoweri Kaguta Museveni kwaliko oluvannyuma lw'ebikolwa bya Robert Kyagulanyi Ssentamu pulezidenti w'ekibiina ekya National Unity Platform. Enfunda eziwererako ddala nkunnyonnyodde nti akakodyo k'okugenda mu mawanga ag'ewabweru okusobola okutegeera eyo era okuggyako akakookolo Gen. Museveni k'alimbise amawanga gano ag'abazungu okumala emyaka n'emyaka Robert Kyagulanyi Ssentamu bye bimu ku ebyo by'ajja okukozesa. Mu kiseera kino Robert Kyagulanyi Ssentamu nga amaze okuyita mu kalulu nga gavumenti oba nga tafunye ensimbi ezaali zirina okubeereza iPod biliyoni 3 naye n'asobola okusolooza omusimbi okuva mu bannayuganda wano awamu n'abamawanga ag'ewabweru kino eno kyalese gavumenti ya Gen. Yoweri Kaguta Museveni mu mbeera gye baatategeera kubanga babadde basuubira nti bajja kusobola okunyigiriza gavumenti ya Mwami Museveni wabula mu kaseera kano nga Robert Kyagulanyi Ssentamu ali wali eri mu mawanga ag'ewabweru era nga agenda mu maaso okukunga obuwagizi ng'agenda mu maaso okubuusa abazungu bano ku biki Gen. Museveni byakola kyeraliikiriza gavumenti ya Mwami Museveni era ebikolwa bye byonna singa ebbago lino liyisibwa okufuuka etteeka wano mu ggwanga erya Uganda kijja kutegeeza nti Robert Kyagulanyi Ssentamu mumenyi w'amateeka wano mu ggwanga erya Uganda era ng'asobola okukubwa fayini ya biliyoni 2 oba sinakindi okusibwa paka ku myaka 2 kakati mu kaseera kano we twogerera okusinziira ku bbaluwa gye twalabyeko eya Government Chief Whip Honorable Hamson Obua ababaka aba NRM bali mu lutuula olw'enjawulo lwe bagenda okusinziirira balyoke bagende mu Paalamenti okukola kyonna kye banaaba bayogeddeko okweraliikira kw'amaanyi mu kiseera kino eri bannayuganda nti ebbago lino newankubadde baavuddeyo ne baliwakanya ne balaga obutali bumativu bwabwe naddala ku clauses obw'enjawulo oba obuwaayiro obw'enjawulo obulirimu ligenda kuba liyisibwa era okusomebwa kwalyo olunaku olwaleero mu Paalamenti tuyinza okulaba nga bwe gugenda okusembayo ate ligende mu maaso okuba nga liyisibwa. Jjukira nti nno tuli mu biseera ebyakawungeezi ebisemberayo ddala ennaku ezisembayo mu Paalamenti eno ey'e11 wabula okusinziira ku ki ekirabika mu kaseera kano kirabika nga gavumenti eyagala okuyisa ebbago lino
litwalibwe ewa General Museveni okusayiningibwa nga ne palamenti eno ey'e11 tennaba kuggwako. Ekisinga okukwasa ennaku nti NRM yeeyina ennamba ezisinga obungi, ababaka abawererako ddala 357 ku babaka 529 beba NRM, ekitegeeza nti bo bokka bokka beemala okusobola okuyisa ebbago lino ab'oludda oluvuganya gavumenti ne babeera nga bavuddeyo okuwakanya. Kakati gw'ampuliriza ku Point Media UG, omulamwa gw'akatambi gaffe ogw'olunaku olwaleero gwe kuyita mu alipoota eno okusobola okwekenneenya how sovereignty bill will affect political parties. Butya ebbago lino erikuuma obwetwaze bw'eggwanga we ligenda okunyigiriza ebibiina, naye nga ki ekya NRM tekijja kunyigibwa? Ebyo ebiri ku ludda oluvuganya NRM oba gavumenti ya Mwami Museveni bye bigenda okunyigirizibwa. General Yoweri Kaguta Museveni njaga okutegeeza nti kasita yavaayo n'awandiika ebbaluwa ku lunaku olwokuna wiiki ewedde ne byonna byonna bye yavaayo okunnyonnyoleramu we yategeeza nti ye ebbago eryali lirabiddwako nga lireetedde bannayuganda okulivumaganya yali talimanyiiko, yaleeta ebintu birala nnyo balowooza nti nno birungi nnyo. Njaga okutegeeza nti ako kaali kamu ku bubonero obulaga nti ensonga eno General Museveni yagirimu nnyo era ng'ayagala ebeere ng'egenda okusinziira ku butya bw'ayagala. Kakati mu vidiyo eno mu alipoota eno ey'abakulu bannamawulire aba Daily Monitor tugenda kuba tutunuulira okwekenneenya butya ebbago lino we ligenda okukosa ebibiina ebyobufuzi. Okyali ku mukutu gwa Point Media UG, nkwanirizaako era nenkubuuzaako wonna wonna w'osinzidde okuba nga ogoberera. Weebale gwasobodde okuba ng'otambula naffe okumala ekiseera, ate ne twaniriza oyo asobodde okuba nga atweyungako, era nkubiriza genda mu maaso obeere ng'osubscribinga, teekako notification bell obeere omu ku abo abali up to date ku biki ebigenda mu maaso mu ggwanga lyattu erya Uganda ku mirirwano awamu n'ensi yonna yonna okutwaliza awamu. Olunaku olwaleero Lwakubiri, ennaku z'omwezi 5 tuli mu mwezi gwa Kutaano omwaka 2026. Bulijjo gwe weekumire ku mukutu tubeere nga tukutuusaako ensonga nga bwe zitambula. Kati butereevu katugende mu alipoota n'okunnyonnyola okw'enjawulo okuva mu bantu ab'enjawulo ab'omukutu ogwa Daily Monitor be basobodde okutuukirira okunnyonnyoka ddala ebbago lino ligenda kukosa litya eggwanga lyattu erya Uganda, naddala abo abali mu kisaawe eky'ebyobufuzi abakola ebiraga nti tebakkiriziganya na nkola ya gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni. Alipoota etugamba nti Parliament is set to debate, approve or reject the Contentious Protection of Sovereignty Bill 2026 with some of its new clauses seeking a stronghold on financing opposition parties, silencing critical civil society organizations and individuals. Parliament olunaku olwaleero bagenda ku dibeetinga olwo nno balyoke bakkirize oba bagaane ebbago eryabise okubeera ekyamu era erireeseewo akavuyo mu ggwanga, nga n'obumu ku buwaayiro obupya obwateekeddwamu buli mu kulaba nti buteeka nnappi oba bunyigiriza era bukomya eky'okufayinansinga ebibiina eby'oludda oluvuganya gavumenti awamu n'okusirisa ebitongole byonna ebya nnakyewa ebibaddenga bigezaako okubeera critical nga bivumaganya gavumenti nga kw'otadde n'abantu ssekinnoomu. Alipoota etugamba nti President Museveni last week disowned sections of the proposed law, saying some of the restrictive clauses that had stirred public outcry were not what he had initiated in the cabinet. Mr. Museveni said the initial bill focused on sovereign or independent policy decision-making, on women and army in legislation, social culture, economic and diplomatic issues. General Museveni wiiki ewedde yavaayo ne yeegaana ebimu ebiri mu bbago lino ng'agamba nti obumu ku buwaayiro obwali buteekawo ebiziyiza ku nsonga naddala ez'ebyensimbi ne bireetera bannayuganda okuvaayo okukuba omulanga ye si bye yali aleeseewo ng'alinga ategeeza nti ebbago lye mu kusooka lya proposinga lyali liwambiddwa.
Teyakoma awo, Mwami Museveni n'ategeeza nti ebbago ye lye yaleeta lyali lirina kuteeka focus ku kulwanirira obwetwaze awamu n'okukakasa nti nno Uganda esobola okwesalirawo ku nsonga ez'ebyobufuzi nga okuba nga abakyala basobola okukiikirirwa awamu n'eggye lisobola okukiikirirwa wali eri mu palamenti. Bwe kituuka ku nsonga ez'ebyenfuna awamu n'ekyedipulomati oba ebyekikungu nga Uganda esobola okwesalirawo naye nga tewali agiyingiridde. He then tasked the ruling NRM caucus chairperson, Mr. Hamson Obua, and relevant parliamentary committee chairpersons to rework the bill. Gen. Museveni n'alyoka alagira ssentebe wa NRM caucus omukulu Hamson Obua era nga ye government chief whip awamu n'obukiiko bwe kikwatako bassentebe baabwo ebbago lino baddemu okulitunulamu okulikyusakyusa. Era mu bbaluwa ye Gen. Museveni yawandiika ng'agamba nti make the bill concentrate on the sovereignty of policy decision making and not to meander in the areas of the freedom of private enterprise transfers or private money transfers or church donations. Gen. Museveni yabategeeza nti ebyensimbi mu biveemu nakunnyonnyola gye buvuddeko ng'ekyo kyali kitegeeza nti n'eggwanga erya Uganda lyali ligenda kukosebwa. Gen. Museveni ekintu ky'ataayagala n'asalawo nti kaakati ebbago lino lisigale nga liri ku byabufuzi byokka. The bill that Mr. Museveni rejected had sought to restrict, among other things, foreign direct investments, external support for religious bodies, and remittances from Ugandans living or working abroad. But some of the major clauses in the reworked bill now target individuals engaged in political activism, publishing, criticizing, or seeking to negatively impact or disrupt or weaken the country's image, fortunes, and economy, or promote the interests of foreigners. Owuliriza bulungi. Ebbago mu kusooka Mwami Museveni lye yeegaana lyali lyagala okuteekawo ekkomo mu bintu ebirala bingi nnyo, ensimbi ezaali ziva mu mawanga ag'ewabweru nga zisigibwa wano mu Uganda. Ekyo kyali kijja kukosa gavumenti ya Mwami Museveni, ekyo n'akyegaana. Ebbago lye limu nga ligaana obuyambi okuva mu mawanga ag'ewabweru okujja mu bitongole eby'amaddiini wano mu Uganda, nakyo Gen. Museveni n'akyegaana. Era ebbago eryo mu kusooka lyali liggyawo oba nga litangira ensimbi okuva mu bannayuganda ababeera oba bakola mu mawanga ag'ewabweru okusobola okuyingira wano mu ggwanga erya Uganda. Ekyo nakyo kyali kigenda kukosa ebyenfuna by'eggwanga erya Uganda. Wabula kaakati obumu ku buwaayiro obwazzeemu okutunulwamu ne bukyusibwa bugenda mu maaso okutegeeza nti butagetinga abantu ssekinnoomu abeenyigira mu nsonga ez'ebyobufuzi ne basaasaanya obubaka ne bavumirira mu ngeri eri negative, mu ngeri ekyamu ewakanya gavumenti nga kigenda kukyankalanya oba kutataaganya oba okunafuya butya eggwanga erya Uganda we lirabwa oba okunafuya n'okukkakkanya ebyenfuna ng'ate mw'otadde n'okuyisaamu ebigendererwa by'abagwira. Ebbago eppya awo we liri mu kuteeka ennyo obwango. Political activism mu kaseera kano alinga atakyakkirizibwa naddala nga ogenda kunafuya ekifaananyi ky'eggwanga erya Uganda. Ndowooza kaakati tusobola okugamba nti naddala nga ng'ogenda kunafuya ekifaananyi kya Gen. Yoweri Kaguta Museveni mu mawanga ag'abazungu. Ebbago lino ligenda kuba likukwata. Some of these prickly amendments inserted at the weekend led to a physical altercation between some of the MPs on the Joint Committee on Legal and Parliamentary Affairs and Defence and Internal Affairs. The report on the amendments is expected to be tabled before Parliament today. Ezimu ku nkyukakyuka zino ezitannaba kutegeerekeka mu wiikendi gye twakakuba emabega we zaateekeddwa mu bbago lino lyaviiriddeko n'ababaka okuba nga baagala okukubagana wali eri mu kakiiko akagatte okuli aka Legal and Parliamentary Affairs nga kw'otadde n'ako aka Defence and Internal Affairs. Era lipoota eyo ababaka gye baagezezzaako okulwana
nga bagamba nti balina sooka gitunuulira na kugiyitamu naye ate ab'oludda olulala ne bagaana. Olunaku olwaleero esuubirwa okuba ng'egenda kuteekebwa mu maaso ga Paalamenti ebeere ng'esomwa. Political players and civil society actors that the Daily Monitor spoke to for this article yesterday rejected the new amendments and called for the withdrawal of the entire bill. Bannabyabufuzi awamu n'abantu ba bulijjo b'omukutu ogwa Daily Monitor be bagamba nti nno baatuukiridde baayongedde okutegeeza nti n'enkyukakyuka zino empya nazo tezijja kukola nkyamu nnyo era ebbago lyonna libeere nga ligobwa. Mr. Mathias Mpuuga, the president of the Democratic Front Party, said the bill doesn't pass the bipartisan test because it allegedly intends to prolong the stay of the ruling National Resistance Movement Party in power. Ye Mpuuga agamba nti ebbago lino terigenda kugasa njuyi zombi, ligenda kugasa kibiina kimu kyokka era okwongeza okukisigaza mu buyinza. Okusinziira ku mwami Mpuuga agamba nti the NRM cannot circumvent or even stop the opposition that's growing geometrically. They, NRM MPs, must, for their own good, climb down and listen to the people, including the opposition. Mathias Mpuuga awa amagezi aba NRM ng'abategeeza nti ku mulundi guno tebagenda kwewala nsonga era bandibadde b'amagezi ne bakakasa nti nno bava yonna gye bali waggulu ne bakkakkana okuwuliriza abantu bannayuganda kye bagamba nga kw'otadde n'oludda oluvuganya. Era Mathias Mpuuga ne yeeyongerayo ng'agamba nti the bill once passed would only serve to confirm them as a communist outfit and that will be their legacy. Nti singa ebbago lino liyisibwa kijja kukakasa nti aba NRM baasalawo okusuula eggwanga erya Uganda mu kinnya bonna wamu ng'ekibondo era ekyo kye balijjukirwa okukola. Ye omwami Fred Ebil ngono ye Secretary General ow'ekibiina ekya UPC yagamba nti our earlier call remains, let the bill be withdrawn because you cannot bring a law that stops parties from legally getting funded, yet political parties run on soliciting foreign funding to manage some of their activities. Aba UPC bagamba nti newankubadde enkyukakyuka zino zaakoleddwa naye omulanga gwabwe gusigala gwe gumu kubanga tosobola kugamba nti ogenda kuleeta ebbago oba etteeka erigenda okuyimiriza okuvujjirira kw'ebibiina by'obufuzi kyokka ng'ate ebiseera ebisinga byonna biyimirirawo okusinziira ku kuvujjirira okwo okuva mu bantu ab'enjawulo okusobola okukola emirimu gyagyo. A reporter tugamba nti an amended section seen by this newspaper defines an agent of a foreigner as anyone who solicits, collects, disburses or dispenses contributions, loans, money or other things of value for or in the interest of a foreigner, the purpose of financing or sponsoring political activities to further the interests of a foreigner. Okusinziira ku nkyukakyuka ezaakoleddwa era ezaalabiddwako, ebbago lino eppya kaakati ligamba nti oyo omuntu akolera omugwira ye muntu yenna akuŋŋaanya oba ateeka ewamu oba asaasaanya ensimbi, loan awamu n'ebintu ebirala eby'amakulu ng'akikola ku lwa oba olw'ebigendererwa eby'omugwira, ng'ate agenda mu maaso mu bigendererwa bye okufinansinga okuvujjirira oba okuyambako political activities nga ne zino nazo zongezaayo ebiruubirirwa by'omugwira. These must be licensed by the Minister of Internal Affairs upon application, which is determined between 14 days and 3 weeks, and their licenses are subject to renewal every 2 years. Omuntu yenna alabwanga foreign agent alina okusooka okufuna
license okuva eri minisita ng'amaze okugisaba. Era nga wakati w'ennaku 14 ze wiiki 2 ne wiiki 3 mu bbanga eryo Minister of Internal Affairs mwasobola okumuweera license ate ng'erina okuddizibwa obuggya buli luvannyuma lwa myaka 2. Bo aba Forum for Democratic Change Party President waabwe Amuriat Oboy agamba nti okuvvuunula kw'ekigambo oba kwa statement egamba nti nno furthering the interests of a foreigner is subject to the interpretation of an individual and can be used to clamp down on opposition political parties. Okusinziira kwa Amuriat agamba nti ekigambo ekyokugamba nti nno oba statement ey'okugamba nti nno kasita obeera nga oyongezaayo oba oggulumiza oba oyisaamu ebigendererwa by'omugwira oli asobola okukivvuunula nga bw'ayagala, n'olw'ensonga eyo kisobola okukozesebwa okunyigiriza ab'oludda oluvuganya. Era Amuriat ayongerayo ng'agamba nti the threshold of 400 million Ugandan shillings per year for political parties is small. Moreover, this is subject to censorship by the minister. This is meant to starve political parties but also to criminalize their capacity to mobilize funds. Amuriat agamba nti okuteekawo ekkomo lya miliyoni 4 buli mwaka nti ekibiina ky'ebyobufuzi ze basobola okufuna okuva mu mawanga ag'ewabweru oba okuva mu bagwira, kyokka ng'ate nazo minisita alina okuzirondoola. Ekyo kitegeeza nti ekigendererwa ky'ebbago lino lyakakasa nti nno ebibiina by'obufuzi bisigala tebirina kye birina era nga tebirina kye bisobola kukola. Kyokka ate mu kiseera kye kimu nga n'obusobozi bwabwe okukuŋŋaanya ensimbi nabwo bujja kuba bufuuliddwa bumenyi bw'amateeka. Banaaba tebakyasobola kusaba nsimbi. Overall, it is meant to kill political parties in the opposition and weaponize money as a tool for soliciting support. Amuriat Oboy yagamba nti mu byonna byonna ebbago lino ligendererwamu kutta bibiina eby'oludda oluvuganya gavumenti era okufuula ensimbi ekyokulwanisa ng'ogezaako okunoonya obuyambi. Exemptions. Alipoota etugamba nti bino eno wammanga bye byaggiddwamu. However, the new amendments now exempt Ugandans living abroad from the list of foreigners and also exclude some categories of funding from being affected by the proposed law. Nti wabula mu nkyukakyuka zino empya ezaakoleddwa mu bbago, Bannayuganda abali mu mawanga ag'ewabweru kaakati tebakyali ku lukalala olw'abo abamanyikiddwa ng'abagwira. Ate n'emitendera egimu oba categories ezimu ez'ensimbi okuva mu mawanga ag'ewabweru zijja kuba tezikwatwako okusinziira ku tteeka lino. These categories include a supervised institution or any other institution regulated by a regulatory body under an act of parliament for purposes of meeting its regulatory requirements or undertaking its commercial licensed or permitted activity, a health or medical facility for purposes of performing an activity permitted under the laws, and an academic or research institution for purposes of funding research and innovation or any other. Ensimbi ezitaakwatibweko zeezo ezitaabeere mu byabufuzi. Ensimbi zo kasita oba ng'ogenda kuzifuna nga zigenda mu byakusoma oba bya ddiini oba yadde nga bya ddwaliro bya bulamu, ezo tezigenda kukwatibwako ate kasita zibanga ziri regulated nga gavumenti ezimanyiiko era ng'ezifuga n'okuzifuga, awo toyina buzibu. Also exempt are funds meant for educational activities permitted by under the laws, a person for commercial, domestic or family use, and a faith-based organization for activities that are connected with the mission of the faith-based organization. Ensimbi kasita oba ng'ogenda zifuna ku byakusoma, bizinensi yo ozikozesa nsonga ze ezawano ezawaka oba kulabirira famire oba
kazibeere nga zigenda kuyambako kitongole eky'ebyeddiini, toyina buzibu. Era ebbago lino ku nsonga eno lisoma nga ligamba nti nothing in this act shall be construed as prohibiting or requiring compliance with this law for lawful foreign direct investment, portfolio investment, diaspora remittances, export proceeds, trade finance, commercial loans, humanitarian assistance, technical assistance, grants, concessional financing, development assistance, or any other lawful foreign exchange inflow and related activities. Ebirala byonna tebabirinaako buzibu. Kasita ziba nga nsimbi za kusiga wano eno mu Uganda tebazirinaako buzibu. Eziva mu bannayuganda abakola oba ababeera mu mawanga ag'ewabweru tebazirinaako buzibu. Ezo ezibeera ziyingidde ku byamaguzi ebiba bifulumye mu Uganda ne bigenda mu butale obw'ewabweru tezirina buzibu. Ensimbi ez'obusuubuzi tezirina buzibu. Looni nga ya nsonga za bya bizinesi terina buzibu. Ezo ezijja okuyambako ku bantu oba technical assistance oba eziweebwa ng'ebirabo oba ezo ezigenda okuyambako okukulaakulanya eggwanga erya Uganda ezigenda kukwatibwako zitaziba nga ziyingira wano. The government was moved to make these critical changes after the majority of the stakeholders who had submitted their reviews before the Joint Committee rejected the proposed bill, warning of its gross negative impact on the economy. The most rigorous opposition came from the governor of the Bank of Uganda, Mr. Michael King Ego, who warned that the proposed legislation, if passed as is, would retard the economic growth and bury Uganda's big vision of expanding the economy from the current $66 billion US, 247 trillion Ugandan shillings to $500 billion by 2040, since the proposed law will prohibit financial inflows, which has a direct negative impact on FDI remittances, affecting the country's reserves. Abakulu bano bagenze okukola enkyukakyuka naddala ku ludda olw'ebyensimbi oluvannyuma lwa Governor Bank of Uganda Omwami Michael Ting Ego okutegeeza nti ebbago lino singa lyayisiddwa nga bwe lyabadde lijja kutematema era okusaanyaawo ebyenfuna by'eggwanga erya Uganda. Persisting contention nti wabula biki ebyo ebikyalemeddeko. Unlike in the earlier proposal, where a foreign agent was required to get clearance from the minister to directly or indirectly obtain, solicit or receive any financial support, donation, loan or any other assistance exceeding 400 million, they will now, in the new proposal, be required to declare the excess funds instead. Mu kusooka wabadde oyina kusooka kusaba nga ne ssente tonnazikwatako, wabula kaakati mu nkyukakyuka empya ojja kuba bwetaagisa kulangirira nti ofunye ensimbi ezisoba miliyoni 4. Mr. Ebil said such clauses are meant to frustrate the activities of opposition parties. As UPC, we have directed our MPs to reject the bill in its entirety and seek its complete withdrawal. Baba UPC bagamba nti baasabye ababaka baabwe okusinziira nti obuwaayiro ng'obwo bugendererwamu okumala emirembe mu bibiina eby'oludda oluvuganya. Baagala ebbago bo baligobera eddala, si na kukyusibwakyusibwa wabula kugobwa. Another contentious clause in the new bill is about the 1 billion Ugandan shillings fine or 20 years imprisonment tagged on any agent of a foreigner who will be found guilty of intentionally influencing the consent of any person to decide on how he or she shall be governed. Ebbago akamu ku buwaayiro obulala obutiisa ye fine enaakukubwa biliyoni 2 oba okusibwa emyaka 2 singa kisangibwa nti nno oli mu kuyisaamu ebigendererwa by'omugwira genderere
era n'oleetera omuntu omu okusalawo butya bw'ayinza okufugibwa. Besides exonerating the nominated candidate, the bill does not define which influence would resonate with this intentional influence. Ebbago erinnyonnyola nti ki ky'oyinza okukola ne kiviirako okuba nga ogenderedde okutataaganya biki gavumenti by'eyagala. Mr. Mpuuga said this bill will definitely affect in some way our international partners who have no ill will but an interest in ensuring that Uganda fully democratizes. The signals of a failed state on the horizon. Ye Mwami Mpuuga agamba nti mu ngeri emu oba endala ebbago lino ligenda kukanga abo ababadde nga bakolagana n'eggwanga erya Uganda ab'omu mawanga ag'ewabweru, kubanga ne baba nga tebalina mwoyo mubi oba ndowooza nkyamu, naye ng'ebbanga lyonna badde baagala okukakasa nti nno Uganda esigala ya demokulasiya, bajja kudduka olw'ebbago lino. Era okusinziira ku Mpuuga agamba nti obubonero bwa gavumenti eri mu kugwa buli mu kubindabinda. Ensonga endala, knowingly publishing false information or participating in any disruptive act or activity that weakens, undermines or damages the economic system or viability of the country to cause economic disruption, insecurity or instability attracts 4 billion Ugandan shillings for any entity and 2 billion Ugandan shillings or 20 years for individuals. Okuvaayo mu kigenderera era ng'omanyi n'osaasaanya obubaka obukyamu oba ne weenyigira mu bikolwa byonna ebigenda okutataaganya emirimu gya gavumenti oba okuginafuya oba okugiyisaamu olugaayo oba okwonoona economic system oba n'obusobozi bwonna obw'eggwanga, nga oleeseewo economic disruption, obutali butebenkevu, entalo awamu n'ebirala, osobola eri ebitongole okukuba fine ya biliyoni 4, eri omuntu ssekinnoomu biliyoni 2 oba okusibwa emyaka 2. This particular clause was part of the Bank of Uganda. This particular clause was part of the Bank of Uganda, World Bank Group and other development partners' concerns in the earlier bill because they publish periodic reports that show a grim picture of the country's economic status. Ensonga eno aba Bank of Uganda awamu ne World Bank Group baavuddeyo ne bagyemulugunyako kubanga bo buli kaseera oluvannyuma lw'ebbanga bavaayo okukola alipoota ennyonnyola era eraga ekifaananyi eggwanga gye kirimu okusinziira ku mbeera y'ebyenfuna byayo. An example of this can be traced back to mid-2022 when the Uganda Bureau of Statistics declared Uganda a lower middle income country, only for the World Bank to dispel these claims a few days later. The proposed law now allows these institutions to criticize Uganda's economic growth but not individuals. Omuntu ssekinnoomu tokyasobola kuvumirira oba kuwakanya ekonome ya Uganda nga bw'oyagala. Kakati wuliriza wano. Alipoota etugamba nti should the National Unity Platform Party President Mr. Robert Kyagulanyi encourage the European Union and the United States of America to stop funding the government, the NRM government, over his claims of widespread torture and human rights violations, when this bill is passed and signed into law, he will be held liable. Waneeno we wali ekinyusi kya General Yoweri Kaguta Museveni. Era abavuunuzi bangi nnyo bavuddeyo kugamba nti ebbago lino libulamu linnya lya Kyagulanyi. Okusinziira kyokulabirako kino kye tulabye nti mu makkatikkati g'omwaka gwa 2022
UBOS yavaayo n'erangira nti no Uganda kaakati eri mu lower middle income country status. Naye ate bo aba World Bank ne bavaayo bino eno ne babisazaamu nga bagamba nti si bituufu. Kaakati ebbago lino likkiriza ebitongole okuvumirira oba okunenya gavumenti, naye ggwe omuntu ssekinnoomu nga singa mu kaseera kano Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda mu maaso okukubiriza omukago gw'e Bulaaya European Union awamu ne gavumenti ya Amerika okukomya okuvujjirira gavumenti ya NRM ku nsonga ez'okuba nga mu Uganda mujjudde okutulugunya awamu n'okulinnyirira eddembe ly'obuntu, ebbago lino erinaayisibwa ne lifuulibwa etteeka, Kyagulanyi ajja kuba afuuse mumenyi w'amateeka. A few years after blocking the pop star turned musician, the pop star turned politician's musical performances, President Museveni was questioned by former BBC Newsday reporter Alan Kasuja at State House Entebbe, and his response was, Mr. Bobi Wine went to America and said that people should not come and invest in Uganda. That means he is an enemy of progress in Uganda. I was in opposition myself in the 1960s as a member of the Democratic Party. But when I was member of DP, I could not say don't build the Masaka Kabale Road because I am not in the government. I could not say that. General Yoweri Kaguta Museveni emyaka mitono nnyo emabega bwe yabuuzibwa ku nsonga za Robert Kyagulanyi Ssentamu yamuyita mulabe w'eggwanga oba mulabe w'enkulaakulana mu Uganda olw'okuba yagenda mu Bamerica n'abagamba nti bakome okuvujjirira eggwanga erya Uganda. Ekyo kyongera okulaga mu kifaananyi ki General Yoweri Kaguta Museveni mwalabira Robert Kyagulanyi Ssentamu, era na buzibu ki Kyagulanyi bw'ayolekeredde ebbago lino erigenda mu maaso okuyisibwa. Wabula bo ababaka ba palamenti mu kaseera kano si nti bonna bali mu kukkiriziganya. Jjukira nti nno ne mu kusooka abo aba NRM nabo baabadde bafunye obuzibu ddala okuwolereza ebbago lino era nga batono nnyo abavaayo okwogera. Wali eri mu komiti ku lunaku olwa Sande nkutegeezezzaako nti eyo kata wabeereyo ekikonde ng'oludda olumu lugamba nti nno ebbago lino ligobibwe ddala ate ng'abalala bagamba nti nno oluvannyuma lw'ebyakyusiddwamu ligende mu maaso. Era olunaku olw'ejjo abangi abawagidde ebbago lino okuyitamu baabadde ababaka 24 ate aba minority era abakoze minority report, report zombi nga zigenda kusomwa olunaku olwaleero ku ssolo ya Parliament baabadde 11. Honorable Medard Lubega Sseggona owa Busiro East yagamba nti we want this whole bill withdrawn. In the minority report, we have made it clear that the bill is bad and has been brought with bad intentions because everything they are talking about has been catered for in the current legislation. Sseggona agamba nti ebbago lino bbi era mu alipoota yaabwe ey'abantu abatini abaliwakanya bamaze dda okunnyonnyola nti ebbago lino lyaleetebwa mu mutima mubi. Ate nalyo lyennyini si ddungi kubanga byonna ebyogerwako mu bbago eryo waliwo amateeka agakola ku nsonga ezo. Sseggona agenda mu maaso okutegeeza nti nga bo ba authors abawandiise minority report tebeetaaga tebalabawo niidi yonna bwetaavu bwonna obw'okuteekawo ebbago lino. Era mu kwogera kwagamba nti why would you empower a minister to become the custodian of someone's money? This is bad and we won't allow such. Sseggona agamba nti mu kaseera kano gavumenti kyeri mu kukola eri mu kulinnyirira ddala n'okutulugunya oba okunyigiriza oba okuteeka ku kisenge ebibiina ebyobufuzi awamu ne bannayuganda abalala ab'emitima emirungi abatera okufuna ensimbi okuva mu mawanga ag'ewabweru ne bajja wano mu Uganda ne bateeka mu nkola services
eziyambako okubeerawo kw'obulungi kw'Abannayuganda nga good health care, clean water extension, funding public schools awamu n'ebirala. Era Sseggona agamba nti the bill in its entirety is bad. Even the one the Attorney General revised is bad. But still, the Attorney General has no powers to amend this bill because it is not his bill. All he can do is offer a legal opinion. Sseggona agamba nti n'enkyukakyuka zennyini ezaakoleddwa mbi ate Attorney General talina na kukola nkyukakyuka. Si y'alina okuzikola, ye alina kuwaayo buwiki ky'alowooza. Ye omubaka Gilbert Oulanyah agamba nti ebbago lino baaligaanye era beeteefuteefu mu Paalamenti olunaku olwaleero okulwana nga bayisa minority report yaabwe. Gwawuliriza ku Point Media UG, ekyo kyekiri mu kugenda mu maaso era tulindiridde biki ebinaabeera ku ffulo ya Paalamenti olunaku olwaleero. Sigenda kusukkawo naye nga bwe lityo ebbago lino eno we ligenda okunyigiriza ab'oludda oluvuganya naddala ebibiina ebyobufuzi. Yo gavumenti ya Gen. Yoweri Kaguta Museveni aba NRM bagamba nti ebbago baagala liyite. Nga bwe mutegeezezzaako kasita Gen. Museveni yavaayo n'awandiika ebbaluwa ku lunaku olwokuna, kyalaga nti ensonga zino azirimu nnyo era ali invested. Mu kaseera kano aba NRM bali mu lutuula tebagenda mu maaso okukubaganyiza ebirowoozo. Tulindire okulaba ki ekinaavaayo era kinaategeeza ki ku bbago lino. Weekumire ku Point Media UG, tugenda kwongera okutuusaako updates zonna zonna. Mubeere bulungi era mweraba.